okusinza kwali kumuwaayiriza naye omukyalo ono bwe yamala okuyingirwamu omwoyo omubi yeekoze ebyo ne mwannyina yatuuka n'okuwaayira mu mpaayire yeegamba nti nze naleeta ebyokola muki mu nnyumba. Wankubidde ku makya ombuuza ssente z'emitwalo gy'abiri naye ssente nange simanyi oba waleeta ki mu nnyumba, waleeta biki mu nnyumba, ssente zaabula. Wankubidde ku makya ng'onsaba ssente naye ssente oba byabungu bibyazituwala simanyi. Waleeta biki musajja gwe mu nnyumba mu? Simanyi na kumanya ssente z'onsaba ssente zaabula sikyazirina ziwantereza abiri kuwantereza genjogerako nange nagenda okebera mu kasawo nga ssente tezibangamu. Ki ekyazitwala? Njagala yogera mazima ki kyewatuleetera mu nnyumba muno? Musajja gwe waleeta ebyawungo mu nnyumba kiki ennyo? Ebintu bibba ssente buli bukedde. Biki bye waleeta? Waleeta mayembe wagajjawa? Mayembe gagenda kutumalawo. Naye bambi tuleke ssebo, tuleke se. Tuleke mayembe go bw'oba wagaleeta ssebo. Bambi gakome ku ssente. Siffe. Naye n'omuwuliriza obusirusiru. Musajja gulogo, oli gulogo nnyo musajja gwe. Oli gulogo nnyo. Tonsiriwayirako na kunsiriwayirako. Nkoyo obulogo bwo. Mayembe go, ssebo. Yonna gye wagajja ojjojja ogazzeeyo. Era nakugamba ssente oyo yaziteeka tazisanzeewo ebyokoola byakuva mu binyo nagamba waleeta ebyokoola byagala basaddaka bibba ssente kumbe ye ekyokola ekibba ssente buli kimu nga bw'okiraba. Musajja oba kiki yatuleetera mu nnyumba mu? Maama ndaba n'amaaso naye teri kisinga kyokoola nga mukyalo ono bannange. Birimu obusungu naye ate bisesaamu. Kuba omuntu gwe mbadde ndabiridde okutuuka ku ddaala eryo mbutuufu ayaka yenna nga bw'omulaba maama naye ate okutuuka n'ogga nti ze naleeta ebyokoola kati ebyokoola bye bibadde bimulabirira bwe bityo. So essente zenkola okulabirira mwannyina naye yennyini nange kennyini amaka gagende mu maaso ate yasazeewo apange lukwe oba oliawo atanzize mu mbeera eri gye yagamba tiyajja kubba ssente naye si mukazi mufumbo. Kizibu nnyo maama naye abakazi bwe nkutunira bwe nti kubanga naye owonye Mukama yakuwonya naye tunula olabe kuba muli mukazi naye mukazi ate gwe owolereza nnyo abakazi muwolereza nnyo. Okimanyi nti wano wetuli oyinza okuleeta akasunguyira wadde nga nze nakwasa omulimu guno ate oleese luno oluyimba lw'omwana sibiriimu mu bintu byange. Mukwano labayo nze sibiriimu yensonga lwaki nkulaza amazima gonna singa kumuwoleza nalibadde mbikweka ne sibikulaga. Okitegedde njagala obe mukkakkamu nkulage buli kimu amazima. Ndaga maama. Ebirala mpozi njagala mbibikeko. Nze nakuyitira maama nkolero ane maama mmaliraayo maama. Kati no tukakkane nze bambi nze tonteeka nze najjayo mazima nakulaga bulazi. Gwe mulimu gwe nakuwasa maama. Okitegedde mukwano. Naye ebyo byonna nga bikyali awo waliwo ekizibu ekiriwo mu maka gano. Ate ekiriwa? Ekisinga ku ebyo byondaze? Ekisinga ku ebyo byenkulaze.
okimanyi nti nno omukyalo ono takomye ku byakwagala kukaliza era ng'omuntu enayina nga alina ekimwekwesa emabega alina omusajja omulala era naye nga abadde amuleeta mu nnyumbayo mu nyumba eyange nyabona byo weetegesa okubindaga kakkana mukwano kakkana kisooke tukakkane okitegedde ekyo nga kikulumye nnyo ebya ssente oba ggwe kakkana boss okitegedde abadde amuleeta mu nnyumba eno era ng'ebikolwa mikwano ab'oku tv ebikolwa bibadde bikolwa ng'omukyalo naleese omwami ono mu nnyumba omulala tetugenda kubibalaga olw'ensonga nti tulina amateeka agatutwala waliwo ebintu bye tutakkirizibwa kubeera nga tubalaga ebikolwa ebyakolebwa byesittaza nnyo simanyi emirundi egimu omuwala we tabaawo si ekyo ndowooza abaza akaseera ng'omuwala taliiwo ono mukodomi ne bwabeerawo kuba obuzannyo babumanyi naye ebikolwa ebyakolebwa omukyalo ono ng'aleese omusajja mu nnyumba